Abekitongole ekivunaanyizibwa kuwoza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority bategeeza nga bagenda okwongera amaanyi mu kukwata abantu abakukusa eby’amaguzi okubiyingiza mu ggwanga n'ekigendererwa eky'okwebalama okusasula omusolo. Mu lukungaana lw'abannamawulire batuuzizza eggulo lyaleero ku kitebe kyabwe Nakawa nga bayita mu amyuka akulira okukwasa amateeka mu kitongole ekyo Agnes Nabwire Wayiswa bategeeza nti mulimu gwabwe okunoonya abantu abakukusa eby'amaguzi okubiyingiza mu ggwanga. Balaze bannamawulire ebifaananyi bya ssentebe NRM mugombolo w'omukulu w'ekibuga Salim Uhuru ngono yakwatiddwa n'asibwako empingu oluvannyuma lwa URA okukwata ebintu ebyali bikusibwa kyokka Uhuru n'ajja okuyingira mu nsonga zino. Twali twagala okukwata clearing agent naye clearing agent yakola ki? Yabulawo. Kati bwe yabulawo nga ebintu nga tubikutte Uhuru n'akola ki? N'alabika. Wabwira ategeeza nti Uhuru mukwatibwa yabategeezezza nga bwe yabadde azze okugula eby’amaguzi ebibadde bikusibwa era nga ne bamukwatidde nga bamubuuza ne gwe yabadde agenda okubigulako. Tubuulire bino ebintu wabira ekyokya kati n'agamba nti bino ebintu si byange ze mbadde nzizeemu omuntu azze okukola ki? Okugula. Tetumugamba kale bw'oba nze okugula ebintu oteeka okuba omanyi ani abadde agenda okukola ki? Okuguza ebintu ebyo. Omuntu oyo y'ani? Wabwira ategeeza nti bakunyiza Uhuru okutuusa lw'abasuubiza okuwabulira nannyini bintu bino era bw'atyo n'ateebwa ku bondi ng'okunoonyeza okugenda mu maaso. Ebintu ebyateekesezzaako Uhuru empingu kuliko obusawo bw'omuceere gw'ekika kya Basmat 43 okuva e Buyindi, ebidomola bya butto 15 ebya liita 2, obusawo bwa seminti 15, obubokisi bw'amayinja agasiba mu mayumba kiyite tiles 42, ebikunta eby'ekika kya bed cover nga zino ziri 10 n'ebirala. Sementi bwe wagamba nti sementi yejjudde kikonteyina basangamu nsawo 15 zokka konteyina namba naye nga biri ebintu ebirala tebyalimu mpapula ne basangamu tiles. Okusinziira ku Wabwire bino byonna bibalirwamu omusolo ogusoba mu bukadde 10 nga badde babisasuliddeko omusolo gwa bukadde 46 zokka. Miliyoni 72 72.9 million. The entire consignment was not declared. Okay, Salim Uhuru, mulukungana lw'abannamawulire cricket over Lugogo. Asambaza eby'okukusa ebintu okufiiza gavumenti omusolo n'ategeeza nti bano bagezaako okwonoona linnya lye lyamaze ebbanga ng'akolerera. Intention ya kintu kino okwonoona bwonoonyi erinnya lyange nga omuntu kubanga nagikoledde. I was in a pingo. Yes, that was my picture. Because they just came all of a sudden, rounded me. Oh, quickly. Why am I out? If really I'm a thug. Asabye abayora okuleeta obujulizi obukakasa nti ebintu bino byabadde bibye era nga ekinaazuulibwa nti bibye ajja kusasula omusolo gwabyo kubanga ssente azirina. Bw'oba mumaali eyange gaddala bakakasiza yange baleete ekiwandiiko kyonna kiraga mu Uhuru yalese maali eno kuva Dubai oba weevudde. Tuloke tutandikira. Wabula si kya bulijjo abayuwala okukwata eby'amaguzi omuntu n'agendayo okugula omunyago ogwo. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulo eno ku lwa Bukedde TV.